Nyongera kubabuza ko kudachika biri mukage zakari kusawe satuwezo kumachagona kolwale. Program uzavugide wa. Kale ndoza katutandikire wano. Sabiti eno enyini jetubadde lwaka kuba emabega. Olunaku lwabadde lwa Sunday mwana mlenzi Mathias Walukaga. Yalina shoje yali alina okuperforminga ko eyo munaka songola mu kyalo kye bayite Katugo. Mathias Walukaga bwe yali mukwano gwanga akyayimba saaza alinga mwenda kubanga baminga wali nti yo muyimbi omu ku babala nti be banene bwe yali alina osembayo bwatyo nno nina ennaku okutegeeza nti oba oli awo essaawa eno wenjogerera yandibadde nga ye muyimbi waffe gwetubuka essaawa eno nti yatufuddeko. Mathias Walukaga yasimatuse abatemu ababadde baagala okumujja mu bulamu bw'ensi eno nga kigambibwa nti bamugoberera okuva e Katugo gye yali ku sho enakasongola mpaka Luweero. Ye kennyini atunnyonnyola engeri gino gye kyazze musajja wattu nga n'amaziga gajula muva mu maaso. Nga walabye n'ebizibu ebyabadde bikutuuseeko over the weekend. Twagala otunnyonnyole kyakitya okubanga watuuse okugwa mu bantu ababadde oba oli abayinza okutuusaako obulabi. Nababe nva ku kiso bayitawo Katugo abadde ssaawa nga mwenda kuba ze nasembeeyo okuyimba. Katugo kiriku okuba kukola ogendagenda kasongola. Kakati nabadde nasibye Luweero nafuye hotel bayitawo ku unique restaurant balinako negondi nebisi. Kati simanyi oba bano bategedde nti ogenda siyemala okuyimba nja kukomawo ade ku stage nade bwomu mmotoka nenvuga nentuuka ku chorus kubanga ekipaali kiri balikaawo mu katawuni atuuse ku chorus nenvuga like oba meters nga 15 yabadde yakavuga wano kwe kusanga emmotoka y'omuyimbi Charles Sekyewa nga naye yadde evunamiddawo ku luguudo oluvannyuma lw'okufa bambi nalowooza nti ng'oli awo emmotoka banene abasajja abagiri okumpi be bali ojikanika wabulawe yabeetegereza obulungi nalabira ddala nga si bantu batuufu bakwesiga emmotoka Sekyewa yabadde efiiriddewo nga yakuyeyingini kiresaawo kakati newesanga ababooda abapishi nga bayimiriddanga ku mmotoka ya Sekyewa omu ngavuga sipiidi ntono ng'ana tenda akasimbula emmotoka batenda tandika sipiidi kakati nga omu yefudde ng'akanika omupiira olulala ng'akuba akatooki gamba ng'akanyenya nnyo nnyo shaking the torch gamba mu ngeri ng'eragyale gamba gaziifu oba nti bafunyeemu obanga obuzibu walinga babeetaaga enna assistance oba obuyambi okuva gyendi naye alabye the weather the your address ezemu putting on jacket see the their faces are not clear teziri clear they are putting on the elements ku mitwe Walukaga agaa nti yasoose naye ayagala okuyimirira wadde oba oliawo omutima ogwokubiri ne gumugaa nti nedda tambula genda era bwatyo naye neyeyongerayo. Infact nasoose kwagala kuyimira nga ndowooza nti oba babadde bakanika mmotoka ya Sekyewa ngeri gyenjimanyi naye nga abapiki bano sibeesiga nembula busimbu nenyongera mu sipiidi era nakasinga nakongera sipiidi ate napo ne basimbula piki ne batandika eyaabo nebatandika naye nga oba kuliko butaala kuliko obutaala obwaka nga bwolaba lightning kamyanso kuba bwebuti ne bwaka nnyo obutaala bubiri neŋŋamba bano bayinza okuba si batuufu nenyongera sipiidi nesiba n'olukobaawo enduka mu 12-14 nga mbalaba mu Saidi Mira bajja. Walukaga agaa nti yavuze n'atuuka e Luweero wewaawo ku restaurant kwe yasuze gye bayita unique restaurant bwatyo nno n'aweta emmanju ku bbaala gye bayita big up wana abayaye bamutegedde ne bamwetegereza nga balaba atuuse mu bantu ne beeyongerayo entuuka e Kakooge tenjagala kuyimirira naye ngenda okola mu katawuni temuli muntu n'omu ate olwo basembedde nenyongera sipiidi ddala ne ngamba ekijja kikole ki kijje ekyanyama yonna tuuse Luweero era bali mbalenda mu mitaaz ng'ataano nga basigala bo bakyajja naye nga nange nzirukka nnyo mmotoka ginaddemu nnene ate eddukanyo yayingini nnene kakati ekyanyama nti nagenza okutuuka we nasuze Luweero ku unique restaurant
wenawe se wenji manju waliyo waliye bala bajita waliyo kilabu manju wa gundi ya yu wasuze bajita big up kilabu bajita big up atu waba deo karioki balisa wa karioki yao karikanya ambi wawe se walua waboda boda banji na haba ya ilu anaba utu waba limu karioki banji wawe ilu wabobi manji atende bali wana kaweta nge pishire yone weta kati echaji jengiri kumke okisanga waba antuwe parkings mepita kwa mwisi nge ringe tabiri iko newevu zaabuza wala vienti waluwa abantu newevu zaabuza nevagenda kwa mtu wata janga kugwa na kusanga mapu na kuita kate mwisi nga taba dago vangwe walu kaga aga nche chamu dilide watu na abuza waboda o piche piche ye liko mutalo wake nyombo bajimanyi mweba tune wa mga antite bajimanyi bwato na ene yebaka enkera na kera kupoliso kwe reportinga kunsongeza adezi tuuseo wano webi nyumira ani nembuza ama boda boda bao piche yo mjimanyi eliko kubiri nalanta awantutina pichi ya butala kubiri mwaita wane vangenda kwa zuguli lao gate le nyingi lao nimoro kane mpaki ngani ngira neva mkera nyingida kupolisi niwe reporting reporting nani mbago ya story nabu ya ze kwa namba ngeni nchia inere shows kwa namba denzi na mkwala kakoge na ye chugumba kwa listi ya majasi asikari nga kubiri kule nabu weya sabye osi ya basirikala wabili bambi wa mkume ngeri jaya dacha inere show ofisa na yetu yako zebubi ya muwade namba ya simu watu na yetu ya mbuse kukubanga ofisa mtifocho muwa security ya muwade namba za simu osi station ya hapa debuwi namba za simu tu ya kuwade security wala ya kuwade buwi namba za simu ntiwejuwa bawe na incident iya kakati ya mbuga amba ene incident singe taking a place kati mkube simu tugezemba saanze kukubile olivu wero nga nimu maira atano tevali siri ya suwani nevayo kwenye mtio sorry kwetu ya Gawa labie.